Hey. Enkumbi telimba. Enkumbi telimba. Mabega kawo twali tukola kasooli. Nze kasitaba kubye France. Kasitaba kubye France gole yokubiri. Simanya oli magape, simanya bamuyitani. Nenda bidaddalanga Argentina mputuzi. Ngamba kangende mu kasooli wange. Abagamba wano. Mujye tukole ki? Tulime enkumbi telimba kasooli nnima. Esaidi eno kasooli nnima. Ade saidi eri ne nnima kusukuma. Saidi eri ne nnima nyanya. So, kasooli ye kangende enjo cheko. Enjo cheka abantu bandaba. Soko. Engude. Banana. Choko ntunuzi, choko ndabe wanaba antu wana. Nze na waga amba. Kana kandu kwa kute wana. Na waga amba. Tulime, tulie. Katika sori nze ndemu kulia. Katika sori. Mwe baba bakubi ali jenti na bintu vya. Kasa wazinu, simanya France. France goro bidi. Mwana mese agenze na akuba penati. Kaneri ili kasori. Choko gire wana. Kamuteka wansi. Maroko eri ili kasori. Nenga mugamba mutya abali ku Mapu Media TV embeera bwetyo bweri kandye kasooli kubanga guno omupiira guyinza okundeetera ogundi kangende muvumbike anna so yabawa kasooli naye olwaleero yala kulyako eminwe si mingi eno tammale Kandye kuona. Nenga mugamba mutya mukulikeyo ku mbaga ya waiswa nchimanyi oli mu honeymoon atenga nange solo kuweleza kasooli nosigala mu honeymoon kubanga twagala abalongo nenga abali gentina muli mukuba mpira atenga na France kamalo gendo okokya kasooli sijja basobola.